Microphone nga gikuba DJ we byavudde kuki omwana omutujju oyo ye bwateera embeera ze bwe zityo bwe ziri Victor kiki ekitriggeringa obusungu eri ba artists ne babanga bakola ebikolwa nga bino oli kuba munne microphone ne Eddie waliwo gye yakasukako mu bantu ono n'akubona epi ono n'akola atya one abamu kiva ku reaction z'abantu nti abantu be bayimbira olumu baba bayiseeko dda nga alien skin bwagamba olw'ebintu bye baba banywedde bye baba bagayiza so ne bajja ne bakola ebintu ebitasaana abantu abafaani bali disrespectful olaba abantu abazi bakwata abakyala bwe batalina bakwata nga mu kiseera by'okunyumirwa ne babakwata bye batabakutte abalala ne banywa babayiira omwenge kati omusajja nga Eddie Kenzo omusajja muisiraamu tosobola kuva eri na kibukuwo n'omumuyiira n'olowooza nti agenda kukoleka bulungi so abo wechiva abalala bayimbi bajja bali frustrated either nga abavinze problems neba promoters nga tebasasudde sente kugwayo obajja along the way moto ke bafudde ko nagenda okujja ku stage nga already ali frustrated nga kantu katono nnyo kamujja ko nanyiga nakuba omuntu how can they be tamed baina kukimanya nti industry gye balimu eri bayimbira batamivu batebagenda kusanyusibwa buli kiseera ba promoter bakyagenda baluma ne bateminga obusungu bwabwe kiri possible nnyo wonjo ekintu bakola kino ekintu osobola kivaako n'ogenda ku kirala kiri eri muntu kwefuga na kuba n'abantu bamuli around them nga basobola mukakanya so that wabawo obuntu ekizibu ekiba kizeewo was the DJ really hit yabadde stunt okay how mureka munnamu atunyonyole hawa stand hawa gire kintu nga tatukiza gayana cho disoke mureka akinyonyole DJ gwe bakubye abadde manyi okuzanyira gravity omutujju ebanga lunda gravity yabadde ayimbira so tosola gamanti ensobi gye yakoze no kusege sobola okuliding up okumukuba engeri gye babadde bamukuba gamba ensobi yokaji yaso yakaso okola ate wakamula banga bamukuba emirundi emeka gunera gwe gunera gwe gwasose Chejo chegambye nti yapanze ne DJ wetu manyi bibikibe bagambye kwezanyira natuka bali ku stage namuzanyira byatazanye ne bagamba tuzanye mbadi bweti ayine ekivuru ekijja era yadde akamalo mukuba nata posteri ko ba sponsors okay sister teri muntu akasuka mike bwatu sebe mike we kwatu izo no kutta ukitegeera tugeze kuteri senzo dijamu walabe ngeri jaje ka sem microphone Engeri jakasema microphone ngalaga nti inakuba wansi yaji aimize because what omuntu wayabadde wansi yabadde wabadde raised yabadde eri kubanga wabadde yes yabadde agudde eri mu mchinyo already jagala nko ka video kano nawo we salirewo yabadde stunt yabadde assistant microphone yamukute obate yamukute Mbadde njagala gamba nafunye information mai kati ya Iganga busoga wa Kuvuvu lewa no mbanya nyonyo ni autograph zo signing go signing ku books it's okay kakati gravity yatuse ku kivuruo ya ekisoka yatuse ku kironyo naye mu budde bo butufu bwa bade bamugambye kujjo performing kati DJ we ye yale maganyo ye yale medwa okwatagane ba DJ we yasanzeo ekisoka yasose balaga kibuli ndiye DJ wa gravity kati waloze baita skin oba appearance ya computer bwebere fanana yatusonga skin je bataddeko tajira bangako nga mpya ateka ye nyimba ze kuba pitch na yeza jatamanya nayo lokuba yabadde atadde wa kaburi nabali abana ne bamuleka afire mu filimu ye kati ya kirala gravity fena tumanya nti crowd mover na abantu bafabe wakeyo baina muko kugezigezi zalao di zalao yagezeza ko bastula bwati ngate bamuka na bastula bwati kati ne bimunyiza amwe wa baba be atenga ne DJ no owuwe kubuwe
bwakore ebintu ebikola ki ebitategerekeka zanya luno batekayo luno oluyimba ludduka asaba one drop tawala ki fenna tumumanyi he's a perfectionist tagala bintu bimulabisa crowd yeganya okusituka nawe DJ uwo zanya bifu kiya constant atalfa niwo yagala okwoleleza okwoleleza gravity gravity yomu teyachikoze mbubize si mububi naye ne juzi wano yali akubye ko ne fani ki ekikonde so kiba kizibu nyo kuvayo no gamba anti just temper. Eyewitness, who is to blame for such an act? Artist, obviously. Yade, uba artist, umanyo rachi ba mblaminga. Gwari mumatala. DJ tetuagala na mumanyo. DJ tetuagala na mumanyo. Kati, oni ya koze chintu we chitio, yari mumahulide. The public is judging him. Orenso nga ine rinya. Okay. So, chiba chirungi nyo omuyimbi. Okwefu ganga gwe. Nakala, ena nakala kitu nito kuongera kao. Mm. Techipe la artist ye kao. Mm. Wawula ne timu yu naji otambula na yu. Mm. I'll give you still the same another example. Nti miracle wa Kenzo. Mm. Yagena na bila gido bidala. Atuse kuchivulu. Alayo babu badija abaliwo. Abazala wa. Mm. Nagone bamu zanya. Eno naza nyira uvi karo. Nalabisa karo. Nalabisa Kenzo. Abantu bacha wa Kenzo. Yemira kariati. Okitegende. Okay. Njagala nkwe ku gravity omutujjo mwe ulile ko kubya yogedde kukano ka video ko naka tambula tukomeo. Inze mugundo yasiende. Simanyi neza kanzi nakuba ku. Tukati risikate simanyi. Mange mu ndebe mu ngira. Na bari ba bayi tawete ba gariza. Nishino manya te inganga je wagarwa. Siinze. Oye mukulu gravity omutujjo. Victor. Chiwanuka yako zatia. Chiwanuka mkuru mu British Ugandan habere yo mu bachi mu bangereze yo jayimbira jayimbira so music we nti ya appearance ku list ya Michael ya yaliko president wa America Barack Hussein Obama omulundi ogwo kubiri enyimba Barack Obama zatera okuwuliriza mu sama so list yo wabayimbi bagira bikira Kenya aina list jata na then natane yo butabo bwa badaso ma mu sama abantu balabikira ko ku list yeyo babera happy nyo era bakitwala ku internet mti mu Uganda nemu Grammy eza 2020 ezali za 63rd yalabikira moko nga ora album ye eyachiwanuka so yalabikide moko noluyimba rare baita Love and Hate ti chabadde kyamanyi twalete tulina nnyo na Uganda babeerako naye we tubanga twamufunye olabanga kigwera ddala kyamanyi nnyo oli naye just muntu bwe nalabye kiwanuka nalowozeza alien skin anti ba mutegera yamusinga ko machindi opposite KCCA offices itakewa Emmy akole ko makeup yenago wandiye taze Emmy spala machindi opposite KCCA offices ojakula bakapande ka Emmy spala oba Sabina Road how just opposite ya ngena kuwanga olaba ko Emmy spala mukubire ko Emmy spala oba tambulo ogenewe machindi ajja bakola ko chonna chewetaga cash fit store naye ali wane kansanga opposite former comrade wano wansi Keshi mukubireko akwe buli kimu kyona kyawandi yagadde okwambala yellow blue black buli kimu tugenda mukono itake wa cash omugambe nti ogenda mukono akuwa akambalo kalike nyinyi akagenda emukono cash mu inboxing ku Instagram at cash fit store akwe buli kimu kyona kyawandi yagadde Alan Senior Victor yo Alan Senior ali wagula ku Boston goyambuka ogenda kusalama road wa kulekana usoro mutukira ku social media at Alan Senior namulabikanga mukikwasaganya bulungi nga nange bosoro okunsangayo at Victor256 tetubaka ebintu tusobola okwogera bingi nyo. Okay gwe yakusaze mbito yaga mulanga.